luno lw'olugero terulyerabirwa lwayogerako oba lwanyumya oba lwe tugenda okulaba tukwatako ebyo bennyini ebyalo mu biseera eby'emabega. nga mu biseera ebyo waliwo omuyigo gwali kugenda mu maaso bye tulabanga ebikulekule ebitategerekeka ye bye yayise Middle Earth Men nga bigezaako kuyigganya buli muntu yenna. Kino kyoyinza okuyita human fresh. Naye bo ba Middle Earth Men babanga bafu ate nga balamu bwe batyo baali bafaanana. Kyokka nga mu kuyiga human fresh balina kye baalinga baagala. Born of Hope ye firimu etandise mulambalamba evamu emisi video lugala era ng'egenda mu firiwe nga bulijjo. Majestic Plaza level 3 edduuka namba 33 ne ku level ey'okubiri tulinawo edduuka erya firiwe. It runs through our ancient days. Ngagamba nti obulamu bulinga mazzi kubanga amazzi gakulukutira mu kifo kye gali gakulukutiddemu. Kale n'obulamu bwe butwe butambula kubanga omuntu azaalibwa era nazzukuzibwa so nga neyamuzaala tuka akaseera n'avaawo. Naye ate oyo aba yafa oba yaba yabamuzaala tasobola kwerabirwa kubanga ono abazaalibwa aba waali era naye abajja kuzaala n'abaana ne balizaala. Kino kye bayita heya oba olunyiriri. Era ng'agamba nti mu kaseera kano mu lwalaba emiganga gino kimuleetera okujjukira obwo obulamu obwali bubaddewooko. Bo abaasobola okulaba babulaba naye ng'ate ffe tetwasobola kulaba oba kyetugeza kugenda okuba nga tumenya essaawa eno munaffe kyagezaako tunyonnyola. Wakati okuba n'essubi lyali likutte okuba okudda era ng'amazzi gaali gayinza okuddamu ne gatambulira mu bulamu bwe bumu oba mu migaji egimu gaali gakulukutira. Wabula kino kyabeerawo oluvannyuma lw'obwo obuzibu bwabatuukako wakati w'oyo gwe bali bayita Dark Lord Sauron eyali afuga abantu bonna aba Middle Earth nga talina muntu gw'asaasidde. He spread his will amongst his servants. Era ng'agamba yatambuza ekyo kye yali agala eri abaddu be abali bamukolera by'ayagala. The heirs of his sealed all yet lived, so that he might destroy them, and the last of his greatest enemies would be. Nga mu kaseera kano Dark Lord Sauron gwe boogerako yali naye si muntu wabula nga gy'ali, naye yalina obutakkaanya mu matwale ag'ensi era nga kuva dda obutakkaanya bwe bwaliwo wakati n'abo abazzukulu oba munaffe kyeyise heya olunyiriri lw'oyo gwe baali bayita Ithiodo. Ithiodo eyali omukulembeze w'abantu abantu bano abalabwa nga human fresh okwawula ku bali be bayita ba Middle Earth Men nti yali agala kusaanya buli muntu yenna ava mu lunyiriri lwa Ithiodo. Yali kabaka owaba Donadain abantu naye nga Dark Lord Sauron ye yali king akulembera emisambwa ebikulekule ng'ebyo. Kale nolwo lutalo lutandikiddemu wakati wano nga bannaffe bageza okuleka ni beekweka kyako n'okunoonya ekifo ekirungi bayinza okubeera nga balina emirembe naye nga gye bava ne gye badda tebamanyi. Baabano bazingibbwako be bano bayita ba Middle Earth Men oba be bayinza okuyita bi Ox. Tugezaako okulaba ezimu ku sitole ezaasooka nga firimu emanyiddwa nga Lord of the Rings tennabaawo. Tugende maaso eno bagiyita Born of Hope okujjako essubi kwegamba bi Ox byali byava dda nga biyigganya abantu era mu kaseera kano bannaffe abaali bagezaako okudduka bwe bali essubi libadde libawedde naye obuyambi gye bwava tebaamanya wabula balabiraawo nga bayambiddwa nga n'ababayamba tebabategeera ate bano bo baali bazira era abatobi bali bannamiga abalwanyi ba warriors abataalina kutya kwonna eribi Ox bino ekitegeeza nti si gwe mulundi gwabwe ogwali gusoose okubyenganga. Babifayita nga bwe baali basobola bafayita nga bwe baali basobola. Tulaba Born of Hope Majestic Plaza ku freeway emusinga bulijjo ku Yamaha Center duka liri namba LC 47 firimu ene eri ku ntandikwa. Born of Hope gye tulaba ono Ethan Arathon waliwo ekyali kimuvudde emabega waliwo yamutaasa kyava abaga kiri
mulwanyi byonna bali bakutte kubo okubisa ku ttaka. Ibra tukwagala nnyo ku Florida eri Kosovo. Tugende maaso n'ekifaananyi. Ate nga tulina edduuka eppya Emizi Video bazisobola ozifuna i Kampala, musobola ozifuna ku Cooper Complex, edduuka liri 3F ku Cooper Complex awo. I and my family may provide you and yours. Nga mu kaseera kana famire yange kiyinza okuba nga ekuwa ku ekyo ky'okoze tutaasa. You are most welcome, my lord. Tusanyusa okulaba ssebo. Agamba Here, where were you bound? Do not know, my lord. tetulina we tubadde tudda. Orcs burned our villages, slew Ng'agamba Orcs byalumbye ekyalo kyabwe era ne bisaanya buli muntu yenna eyabaddeyo. scattered. I know not. Babadde bonna basaasaanye wekuba lye babadde bakutegeeza kubanga banoonya we bayinza okuddukira. Struck down as he Era nga The cruel sport. Atherworth bw'abadde atwala okufuna wayinza omumusa kubanga tayinza kuleka mubiri gwe kusigala ku kyalo wali awalumbiddwa be Orcs. Biri ebirya n'abantu tebayinza muleka kuliibwa be Orcs. Bamuyita Arathon. Arathon? You know him, father. Taata omumanyi omusajja ono? or I did when he was but a child. Yamugamba nali muwuliddeko mu buto Man, kubanga he is the son of my friend and kinsman. yagamba nti yali mutabani ogimu ku mikwano gyange egya Kingsman. What is it? Kabaka abo abakumi be abaali bamukuuma. But these are but bulbuls. Kale nno omutaka ono yayinayo mukwano gwe mu bakumi ba kabaka abaali bakuuma kabaka. Yayinayo mikwano gye era nga yaleetera okuba nga amanyi omwana ono. Naye bagenza okwetegereza mu Orcs bino ebibadde birumbye bibadde birina engugu. Engugu ebadde ya bugalo era ng'obugalo zibadde empeta. He would have growled at me for letting you take his place. Beewuunya ludda gye badde bitwala empeta zino. The wild is no place for my daughter. Laba But I'm still glad I trained you. So am I. Lord Arathon. bamuyita Lord Arathon. Mulangira mu lubiri gy'ava. They'll bring no news to whoever leads them. Good work, Alberon. Now we must bring these three to safety. Yagamba tulina okubriginga bano abasatu mu kifo ekiri safe oba to safety kubanga gye bava bali stranded. Village, Lord Gehar, my wife Ivolwen, and my daughter. Ilrine. Yakwata kubo n'asooka ayanjula nga bamugamba nti balina omutwala eri ewaabwe bo gye bava. Arathon gy'ava ku kyalo kya kabaka wo bakitaawe. Naye ng'ate ono Do not bow when you come from. yasooka n'amwanjulira amannya. Omukyala gwali naye Evron ne muwala we Elwen. Kwenti mungoberere. Ono yasooka n'atunula y'omu ku balwanyi ba mutaka baatambula nabo. The jealous heart finds no room, Ofunyeemu engeri y'obujja oba kikyonna. though it was standing right behind it. What have I to be jealous about? Aye lwaki mbeera mu bujja? I saw that look between them. Ngenze okulaba engeri gy'otunuulira. Alina engeri gy'abadde atunuulira Arathon ng'ayogera n'akakyala kali ke bayise ka Elwin n'abubamu. No. Tamwagala mulaba ng'atunulatunula kubanga ye yali ndowooza amwegomba. Afunyeemu obujja nga bakwata kubo kutambula babe nga bolekera ku kyalo. Let the grieving family know. Kali nno bagamba mutaka gye yali ava mu bwakabaka obuli mu masukka nsozi bibira Vast forests of Ruda. era baatambula mu bibira bye bayita ebya Rurauda. Destroyed the watchful eye of the Dunedain and brought them to his father nga badda mu makubo awali wasigadde obulamu bw'abantu bokka. in the Eyali kitaawe hint of Tawdal. gwe baali bayita Arudo mu bwakabaka bwe Tarudo. Taata wo n'omwami baamuyitanga Arudo era nga ye kabaka we Tarudo. Manya tugezeeko kwata tuyinza okugerabira naye sijja kukiwa. Kali ng'amaze otuuka mu lubiri Let us bestow upon your son the peace and honor he has earned. For I count your loss. yakwata ekkubo n'abaaniriza era nga mu kaseera kano omusajja atwagezaako ku expressing ennaku gy'alina wakati w'okufiirwa ab'eŋŋanda n'emikwano be bafiiriddwa kalo gye bavudde naye nga tebasuubiza okubalabirira n'okubawa eddembe erisinga ku eryo gye babadde basuubira. Mu kalo kano kennyini oba ekiro kino bannaffe kye baakwata ekkuba okukola balina okuziika omwana wa loodi oba kabaka ono yeeraze ng'omugenyi mu kitiibwa. Edda baayokyanga bwokya ettaka lyabanga ddene era n'abalibeerangako baabanga batono tewabanga nkaayana lya ttaka naye ate abantu tebaabaziikanga ku ttaka
kubanga kuba kwonona bakuwokya ne bamanya nti ovuddewo. Penlora Vithiam, Iora Gendrin. But I'll not see your bones dishonored, Dorlad. When the servants of evil try again to drive the Dunedain father into exile. Oh well. Bannaffe nga bagenda maaso n'omukolo ogw'okulabika ne baziika. Omusajja ali yasiibula mutabani we yafiiridde mu lutalo lwabaddeyo mu lulumba lw'akalo gy'avaako. Kale nno yabadde alina okuwa obudde mutabani we asobole omuwa proper burial. Ono emanyinawo omugenzi gwe bayita Elwin. Nyoko we gwe bayise Athrain. Kale nno akawungeezi kano nga bali mu maziika ne yatunula. Naye ng'ate omu ku balwenja b'omu baamutaka alina engeri gy'alengera Arathon gy'alabiriramu ate abagenyi, alina engeri gy'abawembejjamu. Yatunula naye nga alina kyatategeera. Tugende maaso n'ekifaananyi tulaba Born of Hope. Ye firimu gye tulaba evamu emizi video natenga bulijjo Lugala. Mwine bakasitoma Uganda ena tubagala nnyo naye nga ekutusibwako Samona Beauty Products ebizigo eby'omulembe ebyo by'olina okuba ng'okozesa. Enkeera. Long had I thought your feelings for Arathorn no more than a passing fancy. Kati mu kaseera kano ono yakiraba nti ono Mola alina engeri gya expressingamu feelings ze eri Arathorn. Naye nga yali omu ku batabaazi munnaffe Kabaka baatambula nabo Arathorn. Naye nga ate alina engeri gy'awuliramu ey'enjawulo eri Arathorn, naye nga ate Arathorn tasobola kukimanya. So nga ate omukazi ebiseera ebyo okubanga omusajja omwagala n'omugambako ova ku baana abakazi abolwaleero abagwamu ensonyi, naye ebiseera ebyo n'ogamba ku musajja nti omwagala muganda nge oba oziiza gwa naggomola. Kale wasirikanga busirisi ne kikulumira omwo naye nga tamanyi kyagenda kola. Would be honored to call you his. Mara bamuyitanga El. Would cause him nothing but grief. Babanga bayizzi bakoleranga wamu. Bano be bagenyi abagenyi bano abagenyi kumbe n'abaawo abedda balengera abagenyi bano abaawo abedda balengera abagenyi bano. Babanga bayizzi balungi nnyo kwegamba ate ennyama eno webanga ereetebwa kwegamba aliranga nga wamu ng'ekyalo kyonna. Bano bonna bonna bazzukulu ba Ethiodo lwe lunyiriri mwe bava. Mu kaseera kano ng'agamba nti bino bye twazudde oluvannyuma okisa okutulumba byabadde n'empeta nga ziri ku bugalo, kitegeeza balina babadde bava okutta. Kabaka yatunula ng'alengera engeri y'obulamu bwe bukyuka nga ekizikiza kitandise okuyingirira mu bulamu bwabwe. Kati nno ng'agamba abantu bangi abavanga ku byalo eby'enjawulo kubanga obwakabaka bwalinga bumu bayinza okuddukiramu singa embeera ebanga egaanye. Ng'agamba Taldo yajjula abantu bangi okuva mu mawanga ag'enjawulo n'obwakabaka obw'enjawulo bwali bugyetolodde kubanga ly'ettaka lyokka eryali terinnalombibwa nnyo the ox era obwakabaka bwali tebunnaggyibwawo. Kale bonna bonna abaali beetaaga nga obuyambi balina nga kwolekera Taldo. Kino kyakakasa kabaka nti naye ateekeddwa okulabika nga yeetegekera embeera yonna enzibu eyinza okubaawo kubanga ekyali kituuse ku balala kireme kutuuka ku ye. Naye nga kyeyali yeewuunya lwaki bi-ox bino byali bijja bitambula nga bitta ate nga bitwala empeta. Empeta byali bizaagazanga ki? Kabaka yayitawo maze okwambalira ebyambalo bye busaale. Sonyiwa mukama wange kyava amugjamu akasero. Oli ku buki buno abadde ali
ali ku musayi muto anoonya bumusayi muto bano. Tagwe nvaawo naawe. Are you leaving? Ogenda. Bwe bayambala nga bati babanga badda mu lutabaalo. In the cold mountains in the east. Ngagamba nti kitawa musindika mu cold mountains eri mu east. A dangerous. Yeetaaga ogenda okwate kuba okola nga mbega asobole okwekennaanya bino bi oxy. Such danger would not have moved. Bigenda okutta abantu bajjako empeta zaabwe. Biki kye binoonya lwaki bitandise kukola ekyo kati bi oxy nabyo byatandise kubanga binoonya bya bugaga mu bantu. Now a part of me remains here. Yamugamba ngenda kwate kubo ngende n'ekitundu kyange kigenda sigala wano. And that is my heart. Era nga gwe mutima gwange. I'm sorry, my lady. I did not mean to upset. Ononsonyiwa my lady. Jukira akawala gye kava nako kambejja. Bonna balina okuwa ebitibwa mu ngeri efaananako bweti. Kati naye ng'abadde ategeeza ki eky'omutima oguleka eno. Naye ng'obulamu bwe bwakyuse. Okuva yakutte ekkubo n'akyaza abantu bano ku kyalo. Omusajja yakwata olugendo lwe n'ayolekera. Ayolekera mu cold mountains eno mu east. Bava mu west. Eri mu bwakabaka bwa Taludo. Ye Arathon mutabani wa Taludo. Yatambulira akabanga. Biseera ebyo entambula yabanga ya bigere futushubishi. Kati aba akyagenda. Agenda okulengera eggana ly'agasajja gayitawo. Ate muganda nge tegeŋŋangika ng'oli omu. Zino ze bayita cold mountains. Saawa bina ziba nnyinyogovu. Embeera bwetu yalinga efaanana. Naye ng'ate yayinanga okulya. Yayinanga okulya. While Arathorn made his lonely way into the cold mountains, ng'agamba Arathorn yatambula ng'ali yekka. His homecoming ng'ali mu cold mountains. The west. Ebbanga nga litambula. Miles deep into the forest. Naye nga litayinza kukwata kubo kubanga adda. Nga tana n'ekimu kyonna kye yafunyeeyo. Muzeeyi alengera obutuuze obupya bwe balina. Amen hikaren. Istogofen naidartha. Omwami yeewuunya engeri omwana ono gyali omusanyufu naye ng'ajjukira mugenda kwa Arathorn. My heart forebodes Arathorn will wear. Omwana yamugamba nti ateekeddwa kumulindira mu kibira ebbali eri ajja kuba alindidde wali mu kibira mpaka Arathorn waalikomawo. And do not stand in their way, dear Hyle. For if these two wed soon, there yet may be hope born for our people. Yamugamba olaba. Not. Tekyetaagisa kukwata kubo kukireeta mu bujja n'akamu konna oba kintu kyonna ekifaananyiza kubo ekyo kubanga singa bana babiri bamala okwata ekubo ne baba nga bafumbiddwa wajja kubaawo essuubi eppya eri abantu baffe. Ye muzeeyi akirabye omwana ono yandibanga alina engeri gy'asinkanamu Arathorn bamulengera we yeebuusabuusa naye ng'ate maama ye musanyufu muwalawe okubanga alabika ali mu mbeera ey'enjawulo ne mutabani wa kabaka wa wano we bali. Zezino ensozi atambula mu cold mountains ayina kubega na kumanya kikiba ox kye banoonya lwaki bagenda batta abantu. Kati mu kaseera kano yayingira empuku ayina kye yawulira balabika bamutaka eno gye bawummulira. Kyava anoonya bwe yeekukuma mpola mpola kubanga ebakulaba nga si gwe obalabye ate oyinza okufunamu ekizibu ekirala. Agenda biwulira bijja n'ayingira akasi bitambula nga mbalaasi bitambula nga mbalaasi. Kati kumbe eno gye byakubanga tabamiruka. Abalala baliwa batuguddemu ambush. Muyinza mutya okuwangulwa ba Rangers batitiizi mmwe. Temina kye muleese bwe tulina bye tuleese kyokulaba afande balinawo akulembera ekibinja kebera empeta. Katonda muno temuli kye twagala muno temuli mpeta gye baagala. Muddeeyo mugende mugizuule naye nga mpeta ki gye bali banoonya. It was a mistake to attack the ghostmen out in the darkness. No. Laba. Do not make mistakes. Ono yagamba takula nsobi. Abakoze ensobi babajjeewo.
nkuddemu omutima. Kati ng'agamba alina okukwata ekkubo alabike ng'agenda alipootinga effeeriya z'abano eri mu Moldo. Era bw'ava wano ayolekera Moldo agenda kutegeeza Sauron kye baatuuseeko nga bwe balemeddwa. Bateekeddwa okufuna kye balina okufuna. Balina okufuna empeta. Mpulira omuntu awunya. Towulira muntu. Kwini muntu kyayinza. Sonda watu. Kaseera kano mwala bali ku mugga. Agenda okulengera nga Arathon akomyewo. Yeewuunya. Kumbe mu kibira mulimu abajja batambuliramu abalala. Yamuga asooka oveeyo. Arathon waakomeddewo. Wabaddewo abalala babadde mu kibira wano. Yitawo sooka ojje. Sooka afuna waamukukumaawo. Arathon. Rangers. Rangers. Go to them. Babadde Rangers. So, cut. I must hurry or miss my chance. For what? Babadde Rangers babadde bazze. Agamba nja namusonyiwa tayinza kumisinga chance ye. Obe yaki. Kyava munywegera. I hope they take their time. Amunywegedde. Yali amanyi kajja kubeera wakaseera awo. Naye tewali kaseera ke yamuwa. Yasalwa akozesa chance ye. Manyi bw'oba oyagala omuntu n'otamugamba ate lula kiyinza okuleetera okufiirwa. My lord. Bagenda okulengera nga Arathon yali wano. I wandered too far from the village, but your captain found me. Abadde atambudde ng'avuddeko wala n'ekyalo. Naye kapiteeni waabwe alabika amuzudde. I shall always be yours. Naye ng'engeri gy'amuzuddemu yaabwe ababiri be bagimanyi. And back to the village. Kati bw'omwana abadde abuze yatambudde nnyo era yatambudde olugendo luwanvu okuva ku kyalo ate kyamanyi na gy'ali. Naye mbu kapiteeni yamuzizza. Elgarain. Yayita Elgarain. Elgarain yono. Jukira yako bambi kaali kamufa naye nga tekasobola mwatulira kikava. Oh my lord, we could not find you. I did not know. Tetutegedde batusobola okuzuula tumanyi nti obadde wa. Tewunyisa okuba nga tukuzudde. Yamuleeta ebbali. In love? Ye nga mukwano gwe. No. Alina kyagala omubuuza. Kyava mugamba ali obaddeko mu mukwano. Koyi nedda. Tunes it with a burning flame that does not abate. Yamugamba owulira engeri y'olubugumubugumu olutaba lwa bulijjo. Muli munda mu ggwe kasitoba ng'ogudde mu mukwano. Naye nga buli omu alina engeri gy'awulira bw'aba agudde mu mukwano. Oyinza okubeera awo nga bw'oba ogudde mu mukwano owulira ng'embuzi eyo y'amabeere. Kaakati ono ye awulira flames ez'omuliro nga zimuwakamu mu ye. So you were in love? I am to be wed. Yamugaa kyogamba ke gwe babiri muli mu mukwano kwe nti era kyendaba. Mu bwangu ddala nina okuba nga ntegeka embaga. Naye toyinza kutegeka mbaga nga tunategeeza taata wa muwala. Your heart should be filled with joy, Arathon. Ekitegeeza omutima gwo guyinza okuba gujjudde essanyu Arathon. I fear that Lord Ichael will not willingly give his blessing. Andi simanyi. Ryan is like you. Essanyu liyinza okujja naye nga lirimu amakoona kubanga simanyi oba ddala mutaata w'omwana ono anaaba wiringire oba anaaba akyagala ekyanza okuwasa muwala we. No man should stand in the way. If you delay, you may find that what should have been spoken is forever locked in your heart and regret your only companion. Kandi mu kaseera kano omuwala yamugamba nti singa akwata ekkubo n'akerewa ayinza okukwata ekkubo n'aba nga awulira ebyo ebyogerwa oluusi n'awulira n'ekiri mu mutima gwe oba neyejjusiza bwerere talina kuba nga akeerewa. Naye ng'amugamba bino omwami ono yazze kwebuuza ku mukwano gwe mu balwenjazi be baalina ono ye mukwano gwe bamuyita Elgrin. Kyokka Elgrin naye kennyini tukimanyi Lodi amufa.
kyokka nono naye gwaze okwebuuzaako nkoze ntya nga mukwano gwe. And I for you. Buli kaseera njanga kubaawo ku lulwo nga mukwano gwe. Kakazi katukawulira nkasiriira naye ngaekyokola tekakirina kubanga oli kyasazeewo. Omusajja baba asazeewo aye tebamwetungako bwetunzi. yakwale kubona jasingana kitaawe. I am glad you're safe, my son. Ani ndi musanyufu boli safe mutabani. Ron tells me that your campaign against the Orcs has been a success. Yamugamba nti Numbers are indeed few now. They should not trouble us for some. yategedde nti ye ne campaign yabwe ku Orcs alabika eri success. At ease. I now know what they're after. Era nategedde kyabadde bamanyi. Not act alone. Nategedde ba Orcs bano kiki babadde banoonya. Bagezaako kunoonya empeta kirabika ez'abakabaka. Kayino bakabaka bano It is as I feared. buli kabaka bamuwanga empeta era nga buli kabaka empeta gye yabanga nayo oluusi mwe mwabanga amaanyi agamukuma okumulabulako ebyo biyinza okujja na biki ebintu ebifaananyizaako bwe batyo. Ekitegeeza tezaali nga mpeta za bulijjo From who I am. naye kyokka empeta ziri zonna zonna In my hand. abagwagwa ze babadde bafunye bazisudde nga si ze empeta ze banoonya. Kati ono ye kabaka To make eyiye akyagirina kubanga akyali mulamu. are a true heir of. Mutabani we yamugamba ateekeddwa okukwata kuba okudduka ave wano kwe ntisobola. Come now. Siyinza kudduka. Do not be troubled. Saagala otye. Your mother Nyoko is to remind me alina engeri gye yanzijukizangamu who looked upon us for guidance, that we had to stand fast no matter what. nga tulina okuba nga bwe tuba waliwo obuzibu na tuyimirirawo na maanyi na mutima. And someone Kabaka ono wa mutima nalo si be bakabaka bano. Abo bakabaka ono kabaka wa mutima. Era yagamba talina gy'ateekeddwa kukwata kuba okudduka. Alundi. Tayinza kuleka abantu be mu buzibu. No, I'm the Hellwid on Orgi. Fantastic. Era mu kaseera kano yamusaako emikono n'amuwa omukisa baba nga bakwagalana. Mwana muwala wakufuuka El Green ow'Etaludo. Kubanga bwanaba wakuwasibwa mutabani wa kabaka Arathon. Kitegeeza abaafuuse weeno. Kayina olw'ensonga eyo ye kabaka amaze obbasaako omukisa gwe wabula tamanyi mirerembe kigigenda mu kuva mu kusaba taata wa muwala ono okuwasa muwala we. Ebisigadde yabirekera mutabani we. Ye saawa naye afuuka omusajja. Kamusekerera. Taata bamumanyi wabijambira. Tugenda maaso. Lord Tifael. Morning. Amakya amalungi kabaka. Naine ebirowoozo bye. Yalaba nga talina wamutandikira naye ng'abadde amulumbye mugamba muwala we. Musajja ali yadda ku ttale n'asooka abirowoozaamu engeri gy'agenda okutomera kabaka. Amugayi ndi muwala we njagala muwasa. Just hold your ground and speak your heart. Yasooka n'atambula. Kadi omanyi bagamba ensonyi zirina okuggwamu obenga okola ekyo ky'oteekeddwa okukola ng'obudde tebunayita. Sooka n'asiba omutima. Ebbanga lize litambula. Lord Tifael. Yamuyita. Ku luli teyasobola mugamba. I owe you my life, son of Arador. Yamugamba omanja obulamu bwange Aragon. Daughter, Arathon ne tomanja muwala wange. I fear deeply the shadow you cast on my house is allured. Yamugamba mpulira muli ekisiikirize kyoyagala okuleeta ku nnyumba yange n'obulamu bwange. Amugambye ku kyewakola okutuyamba bulamu bwange bw'oba mmanja. For it cannot be ignored. Naye ekyokukuwa muwala wange gundi. I hope for Gilwain's sake, your father's blood flows through your veins. Yagamba ndi bano bakabaka era bakabaka baabanga balwanyi. Akimanyi nti oli kitaawe yali fayita oba mutabaazi kati omusayi gwa kitaawe gukulukutira mu misuwa gy'ono. Naye amugambye nti oyinza okubaako ky'okolera abantu bwe singa bali mu buzibu. Naye singa onoolemukolera Alwen kyeyeetaaga oba waliwo obuzibu. And when winter
winter had withdrawn its cold. Amugambe singono demokole Alwen chiyetaaga waliwo obuzibu kati nno kitegeeza ali amukiriza omwala amutwali kaseera kaali kasanyu embaga yabaawo kabaka ng'alengera ye Arudo kabaka we Tarudo tulaba Bond of Hope ye film gye tulaba iva mu music video Habibu Center mwe mukono oba gy'oli tukwagala nnyo ku Texas Video Hall ne Digital Cinema Hall mwene mukono tubagala nnyo Ajat kuke 8 wali mu paake mukono lengera embaga zedda ono gwe muyitanga kadaali mugane banoonya wali obukoola buno obukoola bw'emmwanyi bateekako buno bumuko weewumbeko balyoka bakola engule sadida ebbombo eryo kwegamba lyabanga ddungi nnyo ku bagole ebbombo naye muzeeyi naye muli yawulira nga musanyufu kubanga we tulengerera kati kirabika muwala we ate afumbiddwa mu bwakabaka abambejja baalabika bafumbanga nabalangira kubanga mu biseera eby'omu maaso babanga bakabaka nabanaabakyala After only a year of joy babeerayo n'essanyu lya mwaka gumu gwokka into their lives. awo entiisa neddamu netandika okutambula mu bulamu bwabwe wakati w'okuba ni kabaka yali amaze okugamba mutabani we nti nze ngenda kukwata ekkubo agende mu lutabaalo ye kabaka kennyini nga tayinza kuddira kuleka bino ox kubazanyirako yali akutte ba Rangers nga bali mu lutabaalo baabano kabaka alumbanga n'engule ogenda okulira ekikuba ono kwe baga abadde emabega bagenda okulira enfuluuta yekyo ekiri eno nga kirabika nekyalabika kuba friendire omutwe kino omutwe gulinga gwa Bowazi mugala bati sokoveeyo oluba lwokamugyamu akaba omuntu mulamba kakati mu kaseera kano kennyini kabaka yajjaki gwe sekula wano kabaka tunga mu nkwawa oyala kumanyira kyakuba kabaka oluyi kubiyeko obusaale bakitunze mu nkoona ani atunze enkoto bakitunze enkoto kigenda okulira ekipapa ekiwedde Arathon we yatuukira yayita taata Father genda okuyitayita ku taata awo taata amaanyi gaali gamuwedde yalaajana Arathon abadde mu kirooto kibadde kirooto kibi oyini kale omukyala ajjukira yamuwasa talina ssubi eri bantu be talina ssubi eri bantu be kubanga kino ekirooto kyalabe naye nga ajjukira ebirooto byedda ewabirootanga oluusi byatuukiriranga aloose kitaabwe gye yagenze ku lutabaalo ng'alabika tamazeeko Not despair, nor would I have you do so. Arathorn, look at me. yagamba nti okimanyi nti abantu bateekeddwa okuba n'essuubi For it is nga ye gwe kabaka awatali kitaawo ate bw'obanga gwe essuubi lyange kitegeeza n'abantu gwe essuubi lyabwe and it is alive laba in you and in me. essuubi liri mu ye era ne mu wano mukyala yali ali lubuto ali ttumbu aye ttumbu eriyanga understood Of his father on the first day of the 3rd month ng'agamba olunaku olwasooka ku mwezi ogwokusatu into the world. kirabika abaali bamaze okuteekawo ekitonde ekipya nga kiyingidde ensi We will name him Aragorn. era ng'agamba tujja kumutuma Aragon tugezaako okumanya Lord of the Rings yavaawa And from that his true name shall come.
and his chief lwakubadde kino ekitundu kugamba kyekize oluvannyuma. Newer. Omwana bamutuma amanya Aragon, ye mutabani wa Arathon mutabani wa Ardo. Bonna bazzukulu ba Ithiodo. Lord of the Dunedain. Era ng'olwo naye alibeera kabaka w'Abadunedai. Be bano abantu ng'oggyeko biox ebinoonyo bajjawo obujja kubanga bo bali mu bwakabaka bwabwe. Lord Saulo ni bwakulira the Dark Lord. Eri bwe bazaala omulangira omanya oyo ajja kubeerako kabaka yagalagaana. Era omwana wabazaalibwa mu bwakabaka bonna ng'obwo bamujja buto nga bamuyigiriza engeri za kabaka gy'aba alina okweyisaamu. Kabaka aba mutabaazi, kabaka aba mulwanyi. Ebbanga lyagenda nga liyita katandikira ku biso bino mpola mpola bwe bityo ebyembaawo ebyo ebise byembaawo ebyo naye nga wekakulira ate kafuka kafayita kakambwe. Baana babajja buto nga batabaazi. Kale no ne kabaka naye aba n'emikwano, naye ate naye mu mikwano gye balinayo abaana ab'obulenzi. Era mu biseera ebyo bye bakabaka bwe bazaalira abaana abalenzi essanyu liba ly'amaanyi nnyo kubanga abambejja be basinga okubeera ababobevu mu lubiri. Teŋŋamba abatatabaala mu ntalo kati bwe bazaalanga omulenzi ng'oyo essanyu lyabanga ly'amaanyi kwega kabaka abalaba niyeezadde. Baateekawo bendera y'obwakabaka buno mulundi ogusoose kubanga bo ekiso ate kyekikola ng'ettabaaza ebamulisa mu biseera eby'omu maaso. In the north. For north has fallen the herald. Kekana akato kali wano. And they fought and they died. Bajjanga mu nkuŋŋaana mu kusinza. Kabaka abaali wano baamuyita. Eladan and Elrahir of Rivendell arrived unlooked for and wished to speak with us at once. Kano bagamba kabaka oba Lord Arandon yali amaze okukwata ekuba okubanga atuuka okuva mu bannaffe bakabaka ba Ravendo era nga babadde baagala kwogeramu ne kabaka. Olulimi luluno luwuuna bawuuna luwuune. Wulira. Weewaawo. Eno waliwo meeting y'ekyalo okubulirira okwenjawulo. What is this council? He urges you to send your wife and son to Imla just for safekeeping. Kano mu kaseera kano obubaka obwali buzze ono agamba bo balangira era nga kitabwe yabasindise wano nga we bali kanso yaabwe era nga ekigendererwa baagala munnaffe Arathon akwate mukazi we ne mutabani we bafune engeri gye bayinza obbakwekamu awantu wonna for the safekeeping abakuume bulungi kwebyo ebizibu ebiyinza okuba nga biyinza okuggwawo ebyo byali biremaze okuba nga birengerwa kati. Yagamba nti mu kaseera kano ayina okulabika nti akuuma abantu be, yalina full potential nti asobola okukuuma abantu be nga teri kabi konna kabatuuseeko kwe nti kyolowooza kiyinza obutakolebwa nga bw'oyagala. Bano bavudde Ravendo. Abadde agamba ki? Kiki bagamba? Bagamba ni waliwo obuzibu obulengeddwa obuyinza otuukawo naye singa muba mukutte kubo nga muvuddewo. Jjukira kabaka tayinza kukwata kubo okudduka. Ale kabaka bwadduka olwo ate obwakabaka abaabulekedde ani? Kabaka ababeera n'abalwanyi be era ne batabaala. Kaakati yaagala asooka adduke omulangira addusibwe ne maama we kubanga embeera eyinza okuba si nnungi mu biseera eby'omu maaso. Ate singa omulangira akafiiramu kitegeeza obwakabaka obwo buba bufundikiridde awo. Ekyo kye balina osooka okwata kuba okulwanyisa. Naye nga ate eno tulengera bano bambega ba Sawuloni
Amatumuga amanyo galingo gakubiddwako obudongo balina kye baalaba era ne bakwate kubo basooke baddeyo bagende baleeta abalala aninkeera. Alvaron saw you leaving. Something I should have done a long time ago. Alugiri nkyogamba ogenda kweni kino kye nandibadde nakoledde ebbanga eddene emabega. Ever since your father's death, I made it my duty. Yamugamba ne kuva kitaawe we yafa. I owed it to him for his years of service and his obadde onkolera when you wanted to take his place. Nga tukola fembi era okuva kitaawe we yafa wayagala otwale ekifo kyo kubanga kitaawe w'omuwala ono yali naye mulwanyi mu lubiri luno. I need you most, you would lead me. Kadi yebuuza lwaki akwate kubo mulekulira. In distant lands, and the ranger post to Hithlin is unmanned. Ateekeddwa okukwata kubo kuva mu ttaka lino agende walawalako. Lwaki? I release you from your duty. I'll burden you no more. You have never been a burden. Algren, you have only ever been a friend. Yamugamba Algren, obadde mukwano gwange munywanyi wange nfanfe. The family. Tyandiyagadde kukwata kubo kumuleka. Son who needs you. Yamugamba nno olina famire era ng'olina omwana akwetaaga n'omukyala w'okulabirira. Please. Ndeka ngende. Tonsaba era tongaka kusigala. Saagala. I will not help. Kumbe kayina bekatayagala kulabako. But I do not understand. Yamugamba siyinza kukaka kusigala. Bw'obanga oyagala genda naye sikitegedde lwaki. Lord Arathorn. Arathorn baali bamwetaaga. Arathorn jangu olabe. Tamanyi lwaki mukwano gwe amulekulidde musaawa ng'eno. Ye kye yakola. Safe journey, my friend. Namugamba tambula bulungi munywanyi wange. Tambula bulungi munywanyi wange. Tugende maaso. Digital Plus natenga bulijjo kukupa complex awo. Luka Lead 5G. Sobola okufunawo DVD sets, passes z'amasannyalaze byonna ebikozesebwa mu nnyumba ng'ewaka. Weebiri ku Digital Plus 5G. The decision has been made for you. Kayino mu kaseera kano waliwo ekyali kisalibbwawo olwakabaka ono. Omwana wamulese agende. Yamugamba naye gwe kyokoze bw'abanga agenze muli kyowulya kyoyagala kyekiba kiba. Kweni musooke mufune ku basajja awo. Ennaku zino bali mu mbeera ey'akazigizigi. Omuntu ngono bakwate kubo n'atambula n'agenda bw'atyo. Tebamanyi kiki kiyinza kuddirira eri bulamu bwe. Kabaka yasooka n'akyuka. Ono naye bw'atuuka eno sooka n'alaba embalaasi. Megavenen Melanin. Odalelu. Bamanyi olulimi lw'ebisolo. Eno waliwo maapu ezigibwayo ez'amatwale. Nabo bennyininyini balina okuba nga boolekera mu lutabaalo. Did you not forget something? What would I have forgotten? Tolina kye weerabidde kwe kye nerabidde. Leaving. Andi ogenda nga tosiibudde. Arathorn needs our help. Arathorn yeetaaga obuyambi bwaffe. Rivendell, who leads the Dunedain to safety elsewhere. Olaba ne bannaffe bano ab'omu Ravendo bakutte kubo ne bavaayo nga kye beetaaga kukuuma kabaka Cannot. oba okukuuma omulangira omuto ng'ali safe. Kadi ate ffe baani bannannyini wano abatalina kulwanirira kabaka waffe. Indeed, I would. Ayagala kugenda. You are ever in my thoughts. Did you never know or guess this? Be Badunadai. Always been kind to me. Bikasoro badde wakisa gyendi. Mind. Kalina ebintu by'omukwano bizibu. Omuntu obeeraawo ng'omwagala naye nga yetakuliiko. Ono omusajja naye ate awulira omuwala amufa. Naye ate omuwala ebirowoozo bibadde bwa Arathorn. Era nga mu kaseera kano engeri Arathorn gy'afuna omukazi n'amuzaala namu. Wise enough to let him. Essubi lyamugwamu. Omanyi obeeraawo ng'olina omusajja n'ogamba waayi. Buli kyandowooza n'akwate kuba oli n'agenda. Atazaala naye bw'amala okuzaala bw'ati. Essubi ne likugwamu. N'olaba nga eri efuuse famire tosobola kugyawula. Kati ono ye yali amufa. Naye omuwala ng'omutima gye guli. Olaba ndowooza yenna muwolu. Gezaako mubugumya wakyamuke amutokosezaawo. Kyaddemu omuliro. Naye nga uno ndaba nga muwolu bulala. Muwala muwolu.
nagamba nja kuzuula nebunabeera ddi nyabula akati nno zibate ziri busa asajja gatuuse dda gabaguddeko nga bali babiri wano noonya waatawanyikira alabawo gamba omuwala adduke agenda aleeta obuyambi obusoboka ye kasigale ng'abikereesa bano nno bakyakaya na ntambula weeyina kuba mulinde tetugenda kulabika nti tulinda bi ox tugenda kubirwetera olutale waabwe waayo tugenda kubirumba gye biri so si kubirinda kali ne yasiibudde nti agenda eyasiibudde ng'agenda atawa n'ensaale bano ab'omulavendo baali bakafulu ba busaale okisi zituzinzeeko ffenna bibino bisooka birumba akaalo bubi nnyo ne bisooka birumba akaalo bubi nnyo kakati toka bajjayo ebikola bwobajja nyondo bitiyo nkumbi kyonna kyonna kyosobola basooka badda ku front abakazi ne basooka banoonya gye beekweka Aragoni aliwa soko genda olabirire mutabani wo bagenda okunoonya omwana waali nga bamulabako omulangira tebamulabako omulangira tannalaba waako omulangira aliwa waliwo amuddusa bamufunye oyo ye kabaka w'enkya omanyi obwana obutono lwakubana bumanyirawo embeera nti ekaaye laba mujolo sooka jjayo ekiso akuba busaale bitabukira bubi nnyo nabyo si byamuzannyo babitabukidde naye nga nabyo si byamuzannyo garawa kiso mugere mujolo ku kiso ya kumbe ndowooza abadde webadde ku kava bataliya n'endala ebiryoka biyingirawo ate nga bino bikambwe nnyo bisunguwa olaika yoyo aluleeta oyo ennaku zammwe zikomye wano bakanyuga wali omutwe gwa munnaabwe mukazi wattu yamuleseeyo ng'afayita baleeta mutwe soka bagwamu ensasaggaawo engeri gye bakuleetera omutwe gwa munywanyiwo toyinza butagwamu nsasagge birinnya kana kayita taata ngenda kufa kati ngenda kufa leero ngenda kufa lwaleero teri agenda kufa teri agenda kufa wano teri agenda kufa lwaleero abafiri bitabuki wejinjo wengoro wekiso basi sala bino mama kyava avaayo
ayambadde munda. Elwin aba afulumyeyo kyokka bino tabisobola. Njasala yafazali akataaga. Kumuntu birwanyi mulimu bikabode mulimu bikabode genda okulengera essajja ligenda okumaliriza kitaawe ligenda okumaliriza taata w'abaana eriyooka lisembera ligenda okuwuba yayita wansi n'alizuukukiramu modula eyo soka kisenseka mu nkwakwa kiwulire kali esugula ni muganda wayi nze bino sijja bisobola eyo olaba Masulubu afudde. Kyebakoze Masulubu kikambwe abasigadde ne baweta. Kale n'olutalo terwali lwa muzannyo. Olutalo terwali lwa muzannyo niba bagenda okuba nga abalufundikira. Elgren ng'ali ku ttaka. So kiba kimutunze wano mu lutalo awo bweda tannakiwulira. Kwe nsonyiwa. Ate nkusonyiira eki nga gwo ntaasiza abagwagwa. Mune mbadde nkulinako obujja ne lwakuba yalonda ggwe. Agenda okuyita Elgren. Marathon. Save your strength, my friend. And Soko saving a strength you. No. No, you did not. My family is safe because of you. Ngamgamba ni mkazi wange ali safe lwakuba ggwe. I found my heart today. Now it's lost. Kazi watu amanyi gamugwamu. Tulaba Born of Hope okuzaalibwa kw'essuubi. Filimu eno eva Lugala Memes video. Tulina n'edduuka mu tawuni Katiriri 3F wali kukupa complex. Emirates videos tubagala nnyo na Luvule. In Aragon, massive. Laba. We cannot lose our hope. Tebayinza kufiirwa ssuubi lyabwe. Newankubadde bakendedde mu muwendo gw'abasirikale tebayinza kugwamu ssuubi. Kubanga bino ebintu ke badde bizze tebikomyawo. Elgren naso ogw'enkomerero. Elwin yatunula. How many more must fall? How many? Yebuze bameka abalina okugwa. Too long. The servants of evil have ravaged our people. Ngagamba nti ekibi kigenze maaso n'okulya abantu baabwe. N'eddiro ekirikoma. Kabaka yasituka. Men of the West. Sajja b'omu West. It grows longer. Be baffe baana bano. Cruel arm reaches ever toward. Be badonadai. But we cannot lose hope. Tetusobola kugwamu ssuubi. A time will come when saawa ejja kujja regain their strength. nga tuzzeemu amaanyi ffenna ge tutalina kati. Amaanyi ago we galijja. We have a duty to safeguard our people at all cost. Tulina omulimu gw'okuuma abantu baffe okubanga balamu
ku muwendo guno gulina okuweebwayo oba bulamu bwaffe agamba ebiseera ebyokununulwa ebyoggoba ekibi ku ttaka lyabwe bo nga badonadayi ebiseera ebyo birijja era weebiri naye mu kaseera kano tuteekeddwa okukola ekisoboka kyonna kyakukuma abantu baffe nga balamu at any cost tugere tubinoonya gye biri yasibula omukyala engeri gye bituyiga naffe katubiyigge newankubadde tetusobola kubirwanyisa kubimalawo. Then Arathon, son of Arador, gagamba mu kaseera ako Arathon mutabani wa Arado his people yakwata ekkubo and valiant, ne balwenjazi be ne bakkirira mu Dark Valley and the servant nga kye beetaaga kwe kunoonya biox bino ebyali bidduse bireme kuzza olugambo babirumba nabo bafubutula bifubutule oba kuddaka nga bafu aizulu babirumba module eyo kulwanyisa kimu ku kimu balwanyisa kimu ku kimu kabaka yabirumbanga bamuyita Arathon alindeko waliwo ekyamuyola kimutadde ku ttaka kikyusizaawo bulago n'ateeka eri maiti kyava akwata mujolo wamutawaana nnyo ng'alina mujolo bino bidduka embeera ekaaye embeera emaze okukaawa sajja nga busaasizi kati no byamanyi ono ye w'omutawaana waba n'obuba musokoola ebibumba waliwo ekyamuva enkoto munyweza isa wano mujolo tunga obutaago nennuuni n'ayuza mugara wayi olagako wa abadde ayuza sekulira wano akasaale yakyuka waliwo libadde muti nga ligudde kava kumwongera n'akalala sajja nakkirira mpola mpola nerivaayo luzanyira kuyibula kyava akakuula akyasituka naye nga obusaale jukira bwabwangako obutwa butaganyanga kusituka bwabanga nga bukupoyesa musajja nagweri nerijja nakusalamu ekibumba ngenda kulya kyamisa naggwe teriva lijja lisale empeta kubanga byagenda okuva eri nga biza kufuna mpeta liba terina sala libadde limanyi aweddemu amaanyi wakyaliwo essuubi yinza okulowooza tu mukiibi yatugolinga kwalaba bano bali kalo bakyekuŋŋaanya emikono giyiika musaayi Young Boys mwena tubagala nnyo ekyali wajjale wa mukiibyawo tubagala nnyo ab'oku Young Boys Dani ne Lujegere kale nno bannaffe bagenda maaso n'okulongoosereza abo abalumizibwa naye nga n'abali balusuddemu akabeera baaliwo
mukyala mweraliikirivu yamugamba bajja kudda Elwen totya era ziba teziribusa genda okulengera bakomyewo naye ng'ate waliwo gwe baleetedde ka stretcher era basooka kuyita Elwen kitegeeza waliwo amawulire agataali ga ssanyu gyali kabaka wuuno I'm here. I'm here. yamuyita Elwen kwe ndi wano Here is my joy. ani wano wali essanyu lyange baleeta akato There is our hope. lino lyessuubi lyaffe Chieftain of the Dunedain. yagenda okununula Badunadayi peta yagimuwa naye nga kuko ku mukono obugalo bubiri bwe buyingiramu ku mpeta eyo lyessuubi lye balina Aragon ye mulwanyi agenda okununula ettaka lino ery'Abadonadayi okulijja mu mikono oba egy'ekibi ekyali kyetolodde ettaka lyonna nga ligezaako okusaanyawo buli lunyiri lwa Ethiodo. Mukazi watu yakaaba kubanga omwami yali akutte kuba okuso gw'enkomerero naye ng'obwakabaka tebusigadde mu mikono gya mwana oli omuto Aragon. Kale nno balina omukuza mu nkuza ey'abalwanyi abatali ba muzannyo ke kano kasajja kattu ke kalwanyi kenkya naye nga baami amatama nago galinga agasaba ekikomando embeera yakweraliikirira kale nno ng'agamba ebisingawo tugenda kuba tubirabira ddala mu sinema emanyiddwa nga Lord of the Rings. Baali balina okukwata ekkubo okukuuma abaana bonna ab'obulenzi abali bakutte ekkubo okubanga bava mu bwakabaka buno obatendeka ng'abalwanyi b'enkya kubanga okulwana tekugenda kukoma lwaleero era n'abo abagezaako bamalawo eddembe bajja kuba bakomawo naye nga kabaka balina omumutwala ogezaako omukuuma okumukuza nga kabaka. Mu kaseera kano Efren yalina okukuza omutooli taata yatunula ono ye taata wa Elwin yamugumya kasita ye waali aye n'omuto bali naye ekyokola tewali ekyazze Katonda yawa yajjawo era yajjeewo n'alekawo ono era ng'agamba olunyiriri lwa Ethiodo lwaleetebwa mu Ravendo awali basibuka abalwanyi bali eŋŋoŋŋuli baamutwala omulangira Ravendo alina okuzibwa ng'omulwanyi baatambulira mu bbanga lya nsozi mpanvu nnyo era nga bagamba nti erinnya erya kitebe lw'omwana ono terigenda kwerabirwa Arathon ye Aragon ye muzzukulu w'obujjajja bwa Ethiodo bonna bava mu Ethiodo batandikira okumanya entambula yaabwe mu bulamu bwabwe bw'emabega. Muzzukulu wa Ariado mutabani wa Arathon ye Aragon ke kano wano kasajja katu naye nga tebali mu bwakabaka obwa Ravendo gye balina okuumibwa n'okuzibwa nga kabaka. Ebisingawo tujja kuba tubiraba mu firimu manyiddwa nga Lord of the Rings. Eno yo bwekyo bwebadde jukira nti badde olaba Bone of Hope tubadde eva memizi video Lugala mwena bakasitoma tubaagala nnyo nnyini ddala mwebale kujja ate nate lameka ku Troplex Kawempe tukwagala nnyo.